twagala kabaka original abataka mubakute mwabataka mubatutewa Namibia bakoza osimanya video nga bali ku airport kabatukeyo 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 baleme wade no mube batalime kwata ye chifana ninga line kabaka mujatulira mujatulira basaba da okugina Namibia ne mugana jaso kwanga mutegdent katembele li serious nyo the situation is so serious ensonyi ne musalonta amkamugayite omugabiri basatu bana batano naba bagenze kanchwenti nokuliko omutaka original ngato tuteyo zi duplicate zo ngato tuteyo zi duplicate zo kasuju tumumanyinga omutaka original kasuju wagenda wantu nagamba kitufu I've confirmed kabaka yeye awotukiriza kasuju abaddeko omutaka katerega abaddeko banange mutera mu comment obo mutaka katerega abaddeko kwa abataka abagenze Namibia obo mutaka kasuju taliko omutaka katerega taliko abagenze izo zidami dami sichiruma mu ezo dami za maiga njagala okubaga amantino abataka abo bemulaba sintino bona kabaka yabasima kabaka aina abamuve yasima ngo mutaka katandika katelega bo mutaka kasuju abo kabaka yabasima ne abasigadde sibona abala siba mentioninze bawelako kabaka byasima neba no abatambula ne maiga abali mu state house nga bakimo mugati ezo zona damiza maiga ezo damiza maiga mwabala ba mu state house nti Museveni president tuya tusimanya tusaba otuwe ku sente tugule taka mu Buganda mwabataka imwe abataka mugenzi wa Museveni those are dummies ezo dami abo kabaka tabasimanga nako era nkiwanti n'ebintu ebyo kabaka kasabi mutuukako sikiwanti ajja kusanyuka because mwamulabisa nnyo Paul Musisi Kyakabi mwamulabisa nnyo it's like mwalaga abantu nti nno mu Buganda muno Museveni asinga kabaka amaanyi mwalaga ensi nti nno mu Buganda muno Museveni yasalawo mwalaga ensi nti nno mu Buganda muno Buganda ya kabaka jatwala taina mu maanyi that's what you proved to the world nti Museveni tupate twagala otwene ku sente milioni 10 musimanya bakyuse ebyapa batukolera ebyapa milioni 10 babakolera ebyapa nga mwina Buganda Land Board ya Buganda Buganda Land Board esooka bakolera ebyapa Buganda Land Board ebakolera ebyapa without Museveni's permission so abataka bagenze I am very sure 90% nti maiga yalonze muzi damize kasuju omutaka kasuju abanga taliiko kweyo timu I doubt omutaka katerega yatandika ekintu kino nti fe abesobola tetusobola kugenda iyo netulaba kabaka omutaka oyo katerega wabanga taliiko eno timu those are dummies era ticha yafuna da information into omutaka katerega mwagala okumunyiga because yateka we mbele eyo mubataka twagala okulaba ku kabaka twina sente zaffe tiketi tusobola okuzigula visa wazameka we have the money fabazina tusobola okwekwatamu bantu nga 10 ne kyesesambwe bwenkiriza mugende Obuganda bunavujja kuvaayo kasasiro so omutaka kasuju abanga taliiko
omutaka katerega wabanga taliko just nunta babagenze benzo okubatuusa na mibia ne basula mu hotelu nakunga 2-3 nyatano ne bakomawo ne batuwa amawulire nti kabaka tumulabye batuganya okuba ebifaananyi kubanga lili eddwaliro lina amateeka era n'amasimu twagala sebbali eddwaliro lina amateeka omuntu nga kabaka eddwaliro lina amateeka ku muntu nga kabaka kabaka mugenzeyo twagala mukwate video tumanyi video ezili original video nga ya simu mukomee wabataka mwabagenze because you have presented Uganda you have presented abaganda abade bayina mu kusente zaabwe nga bo badala bantu bakabaka original from day one basazeo ne bakwata mwe dami abasigadde abaina kabaka ku mutima abaina obuganda ku mutima abamanya amazima nti mayiga mubi yajja kwonona mukimanyi bulungi nnyo nti gye mugenze mwinza okuteekawo embeera ne mukomawo ne story mbu kabaka batuganya okuyingira n'amasimu gaffe era amasimu twagala esawo ku kawunta ne tuyingira amasimu gasigadde ku reception bananga amateeka ageddwaliro muteri kukwata ka video amateeka oba teri kukwata ka video then video eyafulumye jjo mujja kukinyonyolako how will you explain to us nga masobodde okukwata video ya jjo let us assume nti yaddala tukimanyi it is fake but let us assume nti yaddala so mwajikote how did you capture that clip ngali mukwogera so mwabataka abagenze mwebereremu kubanga tugenda kubabuuza ebibuuzo nga mukomyewo nkiddamu abataka abagenze Namibia tugenda kubabuuza ebibuuzo nga mukomyewo ebifaananyi biri wa nga muline kabaka obanga kabaka ayogerako nammwe video ziri wa because I have a feeling nti Mayiga yalonze muziddami tiyalonze bali abataka original bakasujju omutaka katerega samulabyeko so mwe abagenze tugenda kubabuuza ebibuuzo nga mukomyewo understand that temugenda komawo mwogere bwogezi mbu twatuuse eri ne batuwa amateeka mbu teri kukwata video teri kukuba bifaananyi temujja tunyumiza kasasiro oyo temujja because you've presented Buganda you've presented everyone n'abo abaamazima abaina Buganda at heart bemwaganya okugenda you've presented them kati video kebule ebifaananyi kabibule mujja tubuulira yes twagala live video nantume walumbuye nga bwagambye ezo video tujazeetaaga for intelligence purposes we are so intelligent this generation is ours temusobola kutuzanyisa mweno generation so ezo video tuzaagala for our intelligence purposes tugenda kuziyitamu tumanye if it is original or fake ensi tugitegeeze because ensi erindiridde ffe ife abaina rulo okufulumya ebintu bino drone kweri sindika request abantu obawe information oyo sindika request drone kweri ku live so waliwo amawulire agavuddeyo olunaku olwaleero ndoza mubirabyeko bitambudde ku social media Museveni asidise nabanja ndoza Museveni ye atidde okwogera nasalawo akwate damize one of his dummies nakwata nabanja namuwa obubaka abuwe abana Uganda bubaka ki ng'obubaka bugamba nti omuna Uganda yenna nga oli mwavu bagina kutwala mukomera bagina kutegera abakya nti oli mwavu census yabaddewo that is why nze sali na I was not available
Bunamanya nti nuba yingide mu kikomera kyembeera mu n'empitse eri manjuro badoba style n'engenda. Oyo kasasiro simubeera mu. Sibeera mu yo radish ng'ofuna sente mekwa omwezi. Mulya mmere ki? Oyinako balance meka ku bank account? Oyinako balance meka ku simu? Ekinaabiro ne toilet biri munda biri wabweru. Rent osasula sente meka? You ask me that rubbish. Personal information. Bwolwala ogenda wa private hospital, government hospital. Abaana bo bali kusomero ki? Bali wa? Is it a private school, government school? School fees osasula sente meka? Bana bameka boyina? So bagenda ku basinga on that information. Kati banno omwana ali ku government school, bwe tulwala tugenda government hospital, rent tusasula 1,870. Tumanyi okusasula 1,300 kitundu. Kusimu yo kuliko sente meka, kuliko 13. Wakomadde okukola deposit kusimu yo myezi 8 mabega. Bank account kuliko sente meka, bank account siyina, bagenda kubasiba. Because Museveni agamba, akoze buli kimu to make sure anti Ugandans become rich. Kati gwe why aren't you rich? Mwagala fina tubere babinga mwe chichi. Mwagala fina tubere banyugunya nga mwe chichi. Toroza nti n'omuntu okubeera nga mwavu nti yala naye aba akyagala akinyumirwa akizanyiramu. Kasasiro ky'oyo. Kasasiro ky'oyo. Uwe mba mugina kusiba abantu. Then mutegeke amakomera nga 10. Because 70% of Ugandans are poor. 10% have chances. 20% are thugs, rumpens. Mutudomu mu government mubba taxpayers money. Thugs, rumpens, gabi. So don't think inti nobuli omu aina chance nga mwe. Ila don't think inti nobuli omu na wabanga aina chance aso kubanga mwe mubba. Sente zino genda mu malwaliro ne mukwata ne muzukuba busu. No wako muno minister gundi natwa kwa kawumbi, minister gundi natwa kwa kawumbi, nabanja natwa kwa kawumbi. Sente zino kugenda eri kotido pa kwa chinebi, Bazimbe government school abana. Ne abantu banno. Twina okuyimuka tugoba abantu banno. Musuke muve kubino, mbusimanya Kenya, bu Kenya, yo police is like brothers and sisters, bu Kenya, yo police, they come on horses, mbu across our police, it is military, kasasiro yo, wetubanga tuyi muse, we can do what Kenya did. Because even Kenya, okuyimuka, they first feared. Ne time ya tuuse, neveja kwa katengo, nebagambe chija chije. We have to stand up and fight for our country. Neba imuka. So, nafe wetu imuka. Omusirikale nalabila dalanti. We can't, kwegamba, namba ya fenende nyo. Tulibanji nyo. There is nothing they can do about it. Elabatia. So, I don't believe in that kasasiro. Bwambu mbo banakenya bo bakosa rubber bullets in Uganda tukozesa simanya real bullets busimanya in Kenya abobo aba police military bali friendly n'abantu abafe bo tebali friendly bonabona abantu they are human beings waliwo revolution wetuka nga ne weapons tuino kuzikwata. Yes, waliwo revolution wetuka nga ne weapons tuino kuzikwata. Nga tuino kuvako. Nga tuino kumayuka muko. Ne tusala kwa makaga abwe. Ne tukakuma ko muliro. Mwachirabye. Basaze ko business za minister. Ebala ya minister in Kenya ne bajikuma ko muliro. Ne basala kwa makage ne baka muliro ne basala ko banks ezo banka government zekozesa ne bazikuma ko muliro yo singamba while what time wetuka nga mwino okumenka muko 30 seconds kugamba if you don't be wild just for once they will keep on stepping on our heads
ngabu just sasirimu mu banga bulomu abaduse this time sasirimu mu banga ngatwali muntu ayi mukwenyenya. You will see the outcome. Tear gas ninga tusiga tusonga mbele. Robado bastayiru ntino business yani first family ababo buyinza bafe muliro nyinji nyo ezo capital shoppers supermarket zaba Museveni mega standard zaba Museveni watoto chachi zonaza mama assassini bogenda ku Silver Springs Hotel mama assassini baine bizimbe muno binji nyo. Binji nyo bitusobulo kuteka kumulilo. Burn them to ashes. Because ezo sente si za ntuyo. Ezo sente it's taxpayers money. Our hard hand money. Sente za feze tunyo kulaba ko. Tulabe ku ambulance zempia. Tulabe ku dagala marwali lo. Tulabe more schools of government. Tetubilaba. Because sente za fe. Bazi zimbamuza apartments. Bazi zimbamuza supermarkets. Bazimba muzi 5-star hotels. Bagenda muzi vacations using our money. Abana abawe basoma ziwa. Basoma mu New York. Basoma kwegamba. They use our taxpayers' money. So, okubasalako netukuma omuliro on their buildings. We are paying back. Obositegera. So, I don't believe in that rubbish. Ila munsonyiwe. Because of people power banji nyo na wabenga yo comparing. Ndi Uganda police yo kuba kunyama. Simanya Kenya police yo kuba mubanga. So chitegeza tugina kubera mu fear paka last, right? Because we fear to stand up and demonstrate. We fear because we believe nti bo bakuba kunyama. We believe nti tia gasi owafe ye ali different asiwa. So chitegeza tuno kuzinga kwe mikono. Bayon kefe. Batube, batuze mabega. Nganeza school fees teswa na kulabika. Oteka yu dipo stage, emu balancing abula. Ofuna messages. Hey, this is school. Simanya school fees balance. Omwana tugina kumusindika waka next week Friday. Nga balance alabika ko. Mukama ya kuyamba no kwata dipo stage na oteka yu. Nebigwe. That's where we are heading to. Yetugenda nursery schools zigina kupinda ku milioni 2 milioni 3 government schools zigenda zigwawo bagenda abasajja abantu batumanyide in our own country we are now slaves pure slaves in our own country and Ugandans are scared Ugandans fear to stand up because they believe our bullets are real. Kenya's bullets, it is rubber. Banango muna Kenya agenda kutereera. Omusolo agenda kudda wansi. Omuna Kenya agenda kuvimba. Bagenda tuyitako. Ensi yawe agenda kubeera nungi nnyo. Because you can afford this, you can afford this, you can afford this. Abana basoma. Temuswa kusula njala. But here in Uganda, nemele jorima in Uganda. Bajijako musolo. Nevi into products. Zemuko zemuno mu Uganda mwenyini. Here in Uganda. Nama anve. Bakujako sente. Musolo. Yeto musolo. Gukula ku bintu ebiva bweru. Ezo container ziyingira every day ziba ino kutaxinga. Ezi motoka ziba importinga ziba ino kutaxinga. Ezi ngoye ezivude China, Japan ziba ino kutaxinga. Ezo DVD, TV, biche ebivude bweru ziba ino kutaxinga. Na ebintu byabakoledde muno mu gwanga. It's supposed to be tax-free. Tax-free, that's how it is in most countries that are developed. Nyanu mu Uganda, no funa famu yo, no teka koka sori wo, KCC egg na kuja kwa musolo.
Enyanya zo nozirima bulungi nyo nezikula nozijayo nokina mka container ko nobisettinga apu bagina kuita bakuje ko musolo. Nyanya butungulu cabbage green pepper reiko bim musolo. And Ugandans are going to keep on folding their arms. Tunayimuka di baganda banke. When are we going to stand up and chase these people away? Trust me, tuja kuterera. Banange tuja kuterera. Uganda ja kudda wo fit. Government schools zija kudda wo. Nibamenya Shimon nebateka wo a kid. Simanya Kampala bichi. So banange tuino budde butini. Ato musajja aina planize. Aina plan. 2026 wewe tuuse. Parliament. Yenzo kulonda. Bainzo kuteka we mbela. Parliament nelonda. Nengo manjiburunji parliament. Sawa yokulonda. Baba isa momu didi. Gwa sente. Buli mubaka nafuna we milioni ze bitano milioni bitano buli mubaka milioni bitano bonane batikinga wali mu 7 tick nga speaker agama mu 7 yasinze yo parliament yafe. It is never going to be possible banansi okuwininga anything in parliament. Buli kiteeso kyonna nga kigenze mu parliament. Parliament is useless, very useless for Ugandans, because we chevite some parliament to call in favor of Museveni. Speaker we, deputy speaker we, ba MPs abandi bele demo abantu ne bagamba nedda bakola chi baba isa mu milioni chikumi gromu na tikinga Museveni's favor. So zituwali chintu chigina mu parliament that can excite me? Nothing. Butoji kwatako muchi tewali chintu chigina mu parliament that can excite me. Ntegelela wo chigina kola in Museveni's favor. Why? Because our MOPs are useless. Tuzo kwa mdema MP jasi nga vasatu vana. Nga boba jaku tiki nga saidi ya bantu. Nga ni milo nchikumi teba jaku zifuna. Because bachimanyi boba saze okwe ila bantu. Abu jevali babili vasatu vana. Ne haba sika devu na fu. Bakwa tasente za Museveni. Ne batiki nga wali Museveni. In favor of Museveni. And you think Uganda is going to develop? Anita Mwongo. Engoye za yambala za bukadde kakoti kokakateka koka koti just a koti koti yoka ebya milioni nga mukaga handibaga ye ebya milioni nga 3 bugenda kuunga to wansi milioni nge mune kitundu on a daily basis taxpayers money nchidamu mama bilanji tayambala ngoye ezili less cheap. PTS wanakwata mbunu nguze jini ya mitwala asatu, mitwala ana. Na ima masasi, oyugundo oyubilanji, sadolin, jini jagendo kuteka mu, eva ya milio ninganya. Because we google them, prices zivelao in dollars. They import her clothes. Nebazi rapinga, nezituka at DHL, wa security na avuga patro paka ku DHL, na leta package. Nebaja munga mimo yungo yeze. Nyinga ka package katini bevati. Nyinga sente, zako zeseza. Milio nyinga anka agansamvu. Just skati bili, nekilesi, handi baganga satu. Yo. That's how they are wasting our money. And you think Uganda is going to develop? Point yabade kukavaka na yense redde muko 30 seconds. Balage.
nti Uganda je tulimu we will not develop unless Ugandans will stand up and chase these people away. Natia nyo engato omukazi atekamu engato za milioni nya every day. Engato jambadde lero tajiddamu, koti jataddeko lero tajiddamu, ali mu sente. Too much money, taxpayers money, our sweat. We go musolo, sente ze batemako ne balinyisa ne batemera ddala. Sente zaffe ne zibabeesawo, ze balyako, zibagulako enkofiira ng'enkofiira ya miliyoni emu, obuwani 178, handibaga miliyoni 5, awa mane omusolo nga balinya. Biziba nga zagala kugwawo nga bongezamu ku musolo nga bayoola omudidi. That is Uganda. How will it develop with such criminals? That is why bayina security, because bakimanyi nti nabo babbi, bakimanyi nti tukimanyi nti babbi. That is why atambulirako patrol, abamanyi nti anytime omunayuganda ayinza okwekyawa nakwata ejambiya nagamba kamfe nono bilanji akimanyi nti omunayuganda ayinza okwekyawa nagamba kangende atist bejinja ku mutwe tuli banako sente zaffe zibalimu. So they have security for such reasons, because they are thugs. They need protection. Museveni, when you are a thug, he gives you security. Banabanja baina protection. Patrols batambulirako. But that can't stop us. That can't stop us from chasing them away. But Minister Baba Sazeko in Kenya, they had security. Uganda House ne bajikuma ko muliro, there was security. Bana Uganda nga mwechaye mu kibugo omwo, tetuswa kwoche bizimbe ebyo. Tusobola, we can tuso kubalumba at their homes one by one. Na banja abeerawa, don't think tina bakumi baina bakumi just bali basatu bana. They can fight us. Omukumi alaba abantu lukumi, alaba abantu banji. Twaikyakola abagina kudduka naye, abagina kwebereramu. That is what was in Kenya. The number was too much. It outnumbered the police. Not in tino bo baina rubber bullets, not in tino bo tebakuba kunyama, not in tino mulimu abamu abafudde. Chukulagachi intibali ngafe, they are like Uganda's police, Uganda's military. Now the advantage is Kenyans outnumbered them. Baze mubunji. Timari yomu police ya duse paka muchachi. Na ateka kwe misi, ndena ingila muchachi, na nyonya faza, amwe kweke mavega faza, kakanye kubantu, echo cheba ita outnumbering the police. So if we outnumber them, that is what is going to happen. Toso akunga manti no gwe mukunda banti oli mu police. Basi ndise battalion emu egenze mu kibuga bantu nga asatu. Muli asatu bebati 30 policemen nenga abantu abali mu kujja million emu eyabantu. Mubala bako bebati nga banji. Musigalawo. Oba muduka. Era muduka. You run for your lives. So there is, I don't want to hear that nonsense. Inti Uganda police boba kulide kukalo, baba li isa kalo mubalaksi. Kenya police boba li kumata. Teba ina busungu. Outnumbering them is always the point. Because nafe, aba police, we baba ila lukumi. O 2,000 policemen nga abana Uganda tulinganga bitano tujja kuduka. Lwaki tuba tuduka? Because the police outnumbers us banji nyo kufe. That is why tujja kuduka. Na ye
If Ugandans we are mutwalo gumu, ngaba police bali chikumi, chiba vice versa, nabo baduka. Because balaba tuli banji, they can't handle us. That is what happened in Kenya. Ntibanansi, bobe ebele demu, nibamanyante okwegata. That is where the power is, mukwegata. Bona nebegata ngabanji, ngabanji, ngabanji nyo. Police nature. Comme police a seka nawe.